tutunulidde okuwuga nga ogumu ku mizannyo gy'Abaganda egy'edda egyazannyibwanga abaana abalenzi abeesusunkuddemu, nga nagwo gwa nnono era gubalibwa kubanga tujja kugenda nga tubawa egimu ku mizannyo egy'ennono nga bwe gyabanga mu Buganda ey'edda, ate n'engeri gye bagizannyangamu oba n'ensonga eyagireetawo byonna tujja kubitunulako wano. Sooka osubscribinge okoonene ku kade oba kayite notification bell okakase nti buli musomo oguteekebwa wano tegukuyitako. Ojja kuba ossa empogo n'olwalo, ojja kubanga mu butuufu ofunye bibiri, ejjinja limu ikuba ebinyonyi bibiri wano. Onyumirwa bw'oyiga, onyumirwa ate nga bw'oyiga. Kale ekyo nkikusabye, n'ekirala bannange tusharinge nnyo omukutu guno. Sharingako ne munno, olaba omusomo nga guno sharinga, likinga, commentinga. Omukutu tuguwa amaanyi, tusomese abantu olulimi lwaffe, twagazise era abantu olulimi lwaffe. Olulimi luno kambabuulire y'empagi gye tusobola okunyweza bwe tuti ne tunywereza ddala abo bonna abalyolyomya abataagaliza Buganda kubaawo. Olulimi luno bwe tunaalunyweza bwe tuti nga tunywezeza bwe tuti tebalina kye basobola kutukolako. Tujja kubaawo byeya na bisiibo, tujja kubaawo byeya na bisiibo. Tewali ayinza kutusibukula kutujjawo. Kati nze musomesa Munabusiro Saava Bosa Musisi Nsereganyi Sengule 2022. Olunaku olwaleero nsomesezza okuwuga nga omuzannyo gw'Abaganda ogw'edda ogw'ennono. Baasookanga ne bawakana nga baagala bamanye ani asinga okubbira mu mazzi n'oyo asinga okulwa mu mazzi, era n'okulaba oyo alwaye ennyo mu mazzi oba oyo ayanguwa okuva mu mazzi nga abbidde. Kati eyasinganga banne okutegeera amazzi n'okugawangaaliramu oba okugawugiramu, kubanga ekyo kye baayitanga okuwuga kukuba ddubi, baakiyitanga okukuba eddubi. Oyo gwe baayogerangako nti gundi muwuzi awuganga kyennyanja. Oyo amuwuzi tagendeka, muveeko muleke tumusobola. Awuganga kyennyanja. Omanye ekyennyanja ekyo kiwuga nnyo, kitegeera nnyo amazzi. Ate waliwo ekyennyanja kye bayita akafulu, kiwuga nnyo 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 nnyo. Kati wewaava omuntu awuga ennyo okumuyita kafulu, era we bamwogerangako nti oyo kafulu mu kuwuga. Ekigambo kafulu olwaleero abantu bakikozesa bukozesa batyo kya jjenjeero. Ekigambo kafulu tekyakozesebwanga ku buli muntu. Naye kati olwaleero balaba omuntu asamba nnyo omupiira, oyo musambi wa mupiira kafulu. Oyo kafulu mu kulya emmere. Oyo kafulu mu kuganza abakazi. Kafulu bakikozesanga ku bawuzi kubanga ennono yaakyo eva ku kyennyanja ekyo ekisinga ennyo okuwuga. Omuntu akka ennyo mu mazzi, katugeze nga ag'ennyanja n'alwayo, bamuyita lubbira oba omukaya. Nako kanka bategeeze, kanka bagambe. Naye nga gundi awuganga kyennyanja, oyo yabanga mukugu nnyo mu kuwuga era nga bamutegeera. Olwekyo okukuba eddubi nkyogeddeko kibanga kisoko. Bagamba nga tugende tukube eddubi ng'omanya bategeeza kuwuga. Bavubuka abeesusunkuddemukko mu myaka bagendanga. Ate ebiwugiro bino baabikolanga bo nga bo oluusi. Baafunanga emigga egiriraanye mu byalo, abaana ne bagenda bawugiranga eyo. Abaliraanye ennyanja bawugiranga ku mbalama za nnyanja. Abatali kumpi na nnyanja baafunanga ebidiba, nabo ne bawugira omwo, kubanga okuwuga nkutegeezezza nti nno nagwo gwali muzannyo gw'Abaganda gwadda ogw'ennono era gumanyiddwa nnyo. Kale waliwo n'enjogera egamba nti yita kungulu nga muwuzi.
ayise kungulu nga muwuzi. Kubanga omuwuzi bw'aba awuga kyasinga okutya kwe kubbira eri wansi ennyo. Kyeva baga nti ayise kungulu nga muwuzi. Omuwuzi ayita kungulu. Yita kungulu nga muwuzi. Ayise kungulu nga muwuzi. Omuwuzi. Kati omuwuzi yoyo awuga kubanga erinnya liva mu kikolwa kyakola ekyokuwuga. Ate waliwo gwe tuyita omuwuuzi. Oyo nnaaba muyizi. Mu mulimu gw'okuyigga mulimu ekigambo ekyo omuwuuzi. Yoyo afumita ensolo omulundi ogwokubiri ayitibwa omuwuuzi. Bannange kamberekereze tunaddamu tunawulisiganya ebigambo tebiggwaayo. Bagamba ebigambo bingi empapula ntono nga taakumalireyo. Akati wekiro bwakuyita bw'oyitaba mukoko nti kokoola ng'olya kadde kakkombye mu kyekkobe eky'ettungulu kiwoomerera. Kale nze kanzije wano akambayaaya ate akasengusa ennyonyi ekiro ng'ewe nga gyobeera ewa omusolo. Oba olunderevu ng'olw'ekkovu olunderevu olwambaliza ekkovu ekitanga gyobeera nti nno ligenda kusengejja. Mbagalize n'okukuba akalaakya si kirungi. Kukuba akalaakya omwavu kakuba ku mmamba. Oluusi oyinza okubuuka n'emizizima. Mubeere bulungi tunaddiŋŋana naye ng'omukutu gwaffe tugwongera amaanyi tusubscribinge tulikinge tukomentinge tusharinge bangi bajje bayigirewo kubanga abantu bangi tubaagaliza okusoma ebintu ebyenjawulo n'okuyigirawo ebintu ebyenjawulo. Kale bantu bange mubeere bulungi awangaale maaso moogi. Mweraba.